The Commonwealth Update, brought to you by Ababate. Webale nyo Adams Mayambala nenga ebula sawa busawa empaka za 2022 Commonwealth Games zitandike mu kibuga Birmingham wano mu ggwanga wa Bungereza. Empaka zino zeziwakanirwa amawanga agaliko amatwale ga Bungereza. Eranga onako lwalero timu za Uganda ezenjawulo zeyongedde ogezaako okuwagala obukodiyo oba okwetegeka nga betegekera empaka zino nga era emu kwezo atimu ye timu yaffe eya rugby balo no bajja mu mpaka zino nga bannantame gwa Africa abakuzannya omuzannyo gwa rugby ogwa sevens oba ababeera omusanvu era nga omu kuba superstar oba omu kuba nnakinku ba timu eno musajja mukulu Philip Wokorach agamba nti ye mu mativu timu eri mu mbeera nnungi era bajjagezaako okulabanga bateekawo okuvuganya nenga okuvuganya okwo kitegeeza balina okuva mu kibinja omwo mulimu eggwanga erya Australia mulimu eggwanga erya Kenya mulimu n'eggwanga erya Jamaica. Okweteeka kubadde kulungi abazannyi bali mu shape era kati tuze okulaga ensi nti tetwawangulira ku home advantage. Kibadde kiseera nga kijja and we've been tubadde tukola nnyo n'amaanyi okulabira ddala nga tutuuka wano era kati twazze tulinga ba African champions era twagala kukiraga wano mbu tetwazze nga underdogs naye twazze nga ba African champions era twagala okulaba nga tuva mu kibinja then tugende mu maaso. Karim Arunaitwe yomo kubazanyi abato abali ku timu eno na yeye agamba nti mukisa munene okuba nti yenga omuzanyi yaweleddwa omukisa okujja okukiikirira eggwanga lye. Kubera kweno timu kya mukisa munene nnyo okubanga nsobodde okubeera nga ngenda kukiikirira eggwanga mu Commonwealth Games ezisookedde ddala mu bulamu bwange. Abamu ku abazannyi wano babadde wano emirundi ng'ena esatu ebiri. So kya mukisa mulungi neebaza Katonda ne neebaza nange kennyini olw'okuteekamu amaanyi n'okubeera omwesimbu n'okubeera nga nsobola okulaba nti nnina kye njigabuli lunaku. Nga bw'okimanyi nti ebyemizannyo mu ggwanga tebisasula kiralu nga bwe guli ewalala era nga n'omuzannyo gwa rugby gye gimu ku egyo nti abazannyi bano balina okugezaako okulaba nga babalansinga emirimu nga babalansinga n'okuzannya omuzannyo gwa rugby. Omu ku bazannyi abeesanze mu mbeera eyo ye captain wa ttiimu eno Michael Wokorach era nga bwetwogerera mu budde buno musajja yasoma ebitabo bye yaliseewo omulimu gwe okujja okuweereza eggwanga lye era akozesezza akakisa kano okubiriza buli mwana muto ali eyo nti yes ebyemizannyo tebifuna nnyo bw'oba olina omukisa ogusoma omukisa ogwo gukozese osome bulungi ofune ebitabo byo ate bw'onna oba ofunye omukisa ogezeeko n'okuzannya ku mizannyo era n'akozesa omukisa guno okwebaza bakama be okumukkiriza okulekawo emirimu gye okujja okukiikirira eggwanga. Okusoma kintu ky'amaanyi nnyo era kintu kya kikulu nnyo. Walaba nze nsomye nafuna degree yange naye nkyakola. So kintu ky'amaanyi nnyo nti w'omaliza okusoma osobola kola buli ky'oyagala osobola kuzannya emizannyo gyonna gy'oyagala era kye nsobola bagamba nti ebyakusoma teba giving up basigale nga basoma bapasuinge ne career yaabwe endala nga mu sports era neyanza nnyo abankozesa abasinga ku Uganda Limited okumpa leave ni kana kasero kuja kukikira gwanga lyange kuzanya mu Commonwealth game ya okuna. Timu endala eri mu kawefube w'okwetegeka ye timu ya fe ye gwanga ya netball ya She Cranes eranga onaku lwalero oba wenjogera mu budde buno balina omuzannyo gw'okwegezaamu ne gwanga erya Jamaica. Omuzannyo guno baguzannyidde behind closed doors era ndoza bw'otunuulira nti okwetegeka okubaddewo okumala akabanga ka myezi ng'ebiri babadde tebafunanga kugezesebwa kumala. Uganda eri mu kibinja B mu mpaka zino era nga mulimu New Zealand bebagulawo nabo mulimu England Malawi Trinidad na Tobago koteka ne Northern Ireland era nga omuzannyo guno ye omutendesi Fred Mugerwa alowooza nti gujja kubalaga engeri embeera ttiimu ye gyerimu nga betegekera ogezaako okulaba nga bateekawo omutindo ogunaabajja mu bibinja.
ne team yaffe eyebikonde the bombers jukira eno eriko abazannyi abawerera dala mukaga eranga kwabo kuliko Teddy Nakimuli ajja kuba avuganya mu kilo grams 15 a John Chobe ajja kuba avuganya mu kilo grams za 5.7 koteka Isaac Kazebra Senyange a kilograms 7.5 a Yusuf Nkobeza kilograms 7.5 a koteka de Joshua Tukamhewa captain wa team eno kilograms 6.3 na nekitundu ne Owen Chibira mu kilograms 6.7 bano bonna bagenda kubeera mu nsiike olw'okutaano lwa wiiki eno oba olunaku olw'enkya na kuluzannya olwa round of 32 oba olw'okkumi n'ababiri ng'era abaana babawangudde bajja kuyitawo okugenda kuluzannya olwa abazannyi 10-6 Kurasi TV enjuba egolobye nsigadde nze Clive Kyazze wano e London mu Bungereza. The Commonwealth Update, brought to you by Ababate.